Uh, uganda life style mwebaliyi okuba nga mutugoberera amanyi anze waso Emmanuel uh, tukola ne beva organic thcare product abakutusako obujanjabi nga bajanjabisa atonde ku jesco Beauty center lev yokusatu dotr senobe richard aberakulindiride obnyasdrbger kunsonga mwana mwala princess juko slina uh, tukubiramu nokutulambulira ku nsonga ezo ebyabaddewo nekyo ekiddako nkuwaniza seewu tataoikuuganda neifestyle mannya gange samubagenda era doktor bosa nimumanyi abamu bamanyi nga henry gavar omukuba directors bebonis yea ekintu kya slina prince tuko kyatukwate anawares abonemaze munsike kumala emyaka ana nga tetufunanga kintu kyamaanyi kikwe kyamaanyi ngekyo kakyatukuba naffe okusooka webyafuluma n naye nga bazadde kubanga aons its famil apart from bing Uh, bosi womwana naera nga abazadde twamukwata netumubuuza nti nikiki whatrealypened omwana natuyitiramu ekintu kyonna shi was just avictim weealizeshi wajustavictim yali mulaavu and unfortunately this man bawukanye ate nalioka decidinga ki okutuusa ebintu ebyo nabifulumya omwana omutongo oyo okuba nti amuyisabw atyokimugiza nyo naye ngaabazadde naffe netugamba nti nti ok f sikuba nti akigenderera nti akikole ate kikyo babe kimuswaziza nyo mubantu kiswaziza ne group he h naye abakyala kibaswaziza kiswaziza abasiraamu kubamuwala musiramu and so naye omwana weyatunyonnyidde ofcourse twamusonyiye twakitegedde kati ate netuba nga tulinakakaty okulaba nti tumudabiriza tumu rehabilitatinga tumukyusa kwegamba nituba nti tumuteka mumbeera enungi na okuba nti asobola okweyagala bcaus kati mukiseera kino ayeetya naye awulira nti tafiitinga mu abantu ngaat ate betaga kudabiriza kukumauma kubakomyawoo kati fekiatwasazeewo era tugenda kumukumakuma tugenda kulaba nti nebazadde be benyini twogeraganya nabo keambatube nti tumuzaawo naye kyetugenda okukola tugenda kh nti nabaana baffe abalala kubanga kino tetwakisuubidde nti kisobola okubaawo naye okubulirira ku bawalala baffe bali murup nti ekintu ngaekyo kiyinza okubaawo begendereze obulamu bwabwe engeri jyebaja okubukwatamu naye gaba kkyokr ddala naye nga aheametm omwana tugezako okulaba nti tumuehbiltat nga tumuzaawo tumubudaabuda tumu tumukumyawo asobole okubeera free kyitusaba nensi uh, bamukirize uh, bategere nti shi wa just avictim uh, tulabe engeri gyetuyinza okumuzaawo falling a victim in such a thing kiba chim, kimukola buaachivachi uvinyouaisiaa so, I mean, uh, naye muntun uh, cetaa kusava busavi ai tetaka kumusavira busavizi twetaka kuva nti tumukumakuma tuleme kutandika kumusonga munwe tulave nti ate naffe tuvevaza bafanzi vaffe banga na mwebale kuba nti mukihandolinse bulungi tubebaziza ddala ate nitwongera okubebazao obuwagizi bwamwe mwebale kutuwagira aleneenyongerako nti atekakati tugenda ubaai tulina kyetutegeka kati rit now kyamaanyi tugenda ku kwabya ubaai tujetegesa okujabiza ddala mungeri yamanyi nyo nga musanvu seputembar eyo bit ubayi tugena gikuba bulungi nnyo era bedubayi nibasuubiza tujja doktor ejjo mwabaddeko nantipornographyc committee mwategeraganya kinakikuyo aba ntpornography committee nabo tubebaza actualy ne police tujebaza nyo kwegamba omwana bamukuttenga omuzadde bawuliriza bamuwuliriza bamuwadde hearin omwana nanyonyola ate nabo ne bategeera nti shes avictim so aba anti pornography committee dotor the chair person natugamba tukoleyo endagaano netukola endagaano undetakin nti tetigenda kuddayo okubeerawo era netugisayininga bulungi era naffe tweyama nti tekigenda kuddayo kub kino kyatukutte nawas nga titukisuubira ate nomwana naye kyamukutte awas ntoza yadde tasuubira nti okwawukana kwabwe ate olia omusajja agenda kukitufuulamu ate ekintu kirala nyo ekiyinza okwononaobulamu karia ye n'obulamu bwe bwonna akaembayo bntimfuna omusajja eyakoze obulabe obwo notkubangakakati oyoyi kakati tumukwasa katonda kubanga kakati ffe webanga ekirungi nti police nih anti pornography committee banga basonyoyo omwana ate nibakkiriza netukana nendagano netugana nti ugkigenda kubeerawo ate tetwagala ti kudda okugenda nga tunonooza ate ebintu ebirala ffe kyetugenda okukola kugezako okurehabilitatinga mwana ono at aemetm kubulirira abaana baffe nti mwegendereze abantu nebyemukola eyo privately mbyegendereze nyo omusajja ye tumukwasa katonda yanamanya Yes, uh, all those people out there. I mean, she has been a mentor and uh, she has a lot of fans there. I know this has affected the, her fan base, but uh, we kindly request all of you to forgive Solina and uh, give her company, give, give her hope. Uh, I mean. abakitegere let them understand her situation basobole okuba nti bongere okumukumakuma ati bamwacceptinge let us forget now that let us continue and see her career how she moves how she mentors the people on tv ngazanya abaana and so on let us look at it that way i know it's going to be a slow process but let us look positively tulabe nti tumuyamba naye todem tubeere bulungi because ebons abons ebintu byaffe byakuyigiriza ku no uh, kubera abantu nokujjayo society kubera society kutambula living in society in a, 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 a humble and uh, nice way to live in society freely and happy so wekibanga kigenderwa kyaffe and Slina is part of it, so she, she a lot to that. So let us accept her situation. Let us understand her and support her. Mm. Kali, is in Songa, Songa, Kali, Chigamonechimo, Abe Dubai, Sabo Bagambi, Tichi Daku, Chibabadina, Kuwa Kuesunga, Babe Sunga. Abe Dubai, <laughs> Chino Chigana Kuachika, Tuba de Tugenda, Yo Dubai, Girosugu Sauce. Nayate Kuruno, Tuba Tegeke, the Tuba Julida, sagala kuvasuniraku naye nga nangeeri nyawe liri dubai let's explode cavike kigenda kwavikira e dubai nga musanvu ate olutunava eyo avangi ngabiri mubiri enyonyi olunava eyo ejakuvanga ekira mu mugondi mu freedom city ngabiri mubiri tuja kuvera mu freedom city tujja kusokako katono nyo mu labonita awo kubanga tujja kuba nga tukomyewo awo nga kumi na musanvu awo tujjaubana tuomyewao ngakumi ndoza nayewekend eyo tusokeko muabonita katono nnyo tubaweko tono ten tuyokaateecyabikire mufreedomcity nga abiri biritutaddemu ebinonogo ebirungo ei nga wemukitegeera mwana kakabi tujja kuva ne gundi bytheway ne camelionso yaffe tuja eyachabike tujja kubanga tuline doktar joseph ami ajjauban tuja tubinsana naye ajjakuba nga azanya are nga nze nyimba tugenda kuwanyisaganya awo nze nga nyimba ate yengaazanya akba cyakabi eyo yeuganafete ensonga zadok songa dota azirambudde bulungi nyo ensonga zomwana omuwalaprincesk ln ebigabo byamagezi baaba sbongerb basbtegeranyo nte ekigambo kim nt omukyaa dremaenomakukkyaliwo tusonyiwagane musigale na mbaotnaye ngasembeekigambo kimbkigenakwabikireba genakuza omwezi oziambe inaku somazi musanvu september be dubai mulinde the abones nkuba akafananyi nga kamilliyoni yazanya ya mkio kya Dr. bosa dokr busa nga yimba waliwale <laughs> <laughs> nkola sali biva organic ye sponsorf mubire bulungi